asomesa no ka kumenya asomesa ko mejo yagamba bwati timusabenga mugamba yaso olagamba ngamba leba asomesa ekyoto itafali mu erinyanyo akabakapo katweta la kumecho ngono salamu katonda abamu bwako nafuka tata inyali kusema that's a personal worship. Hallelujah. You got to worship the Lord on your own. On your own. Who is God to you? Hallelujah. How do you call God? Out together. What is that? Let thy kingdom come. And so there's one more time I'm in young. I'm coming for a gamble. Tell you, come prosperity. Agambe yacho. Yaba kabaka imala kunebero mujurirwa. Kale omanye chata Abalokole nemufafa kana obwango. Njiri ya prosperity. But omanye wacho kwa ebulirwa outside the word of God. Chwaga ngayo baide kanti ayigambe tatebyamagero mmere y'abaana. Baana ki abali mu bwakabaka. Beba lwa kizalibwa Katonda kiwangula ensi. Lafakulira njiri ng'eyofukkireyo nga yakupalappalanya teyinyikanyo mu kigambo kya Katonda ojja kufuna obuzibu. Obulamu bulamu obutategeerekeka obeera ku intaneti obeera ku TV onasa tozivaako nolaba ono you end up obulamu buli mu bondage. Ebikwatako tobifuddeeko yabulidde ebikwatako bifuddeko ogenda okula Ibade zitaanze zatabajjaja munamusalizo okukwata. Esani yata. Kanza nakuwa satani buli maiti sani yata. Pate sani yama inamukoga. Sasa masana maisi ni mkwano. Na manyi masi kama kanyiba mene mugumeguma mufumira darasa kana. Amen. Nakowa. Ndio tunataka deliver this. Mako mukaga. Hallelujah. Yesu agenda nakola ebyama bikola. Nyalukula bikola. Nakola bone bawunikira nabagane wakwadda bikoze. Na yeba sadde betabali bano waffe. Mugande wasiye Joshua Yose, Juda, Simeoni, abasiba ne banya tubamanyi. Kyawo Yesu nataka kyana kyonna waki. Environment yabakwana ne bawamba ne bagamba wakwadda bikoze ne mumumanyi nnyo. Understand? Amen. Lwaki bakira kogana? Kiba kyamusinuka obutakkiririza obuwulizi kyabuulira. Loma ng'olinayo pulaani y'endala. Ate nga wazze. Lwaki Yesu afudde munange kwate bamukkiririzaamu. Bamulabye nga buli Jose, Simeoni, Yuda, ne bali abaana abawala ab'oku kyalo waava. Nasebula biseera n'atamana kugenda. Listen carefully. Mahuli mwabaganda. Bantu banje kibale musadde bakajibabuli kibale musadde bakajibabuli. If you can't believe, not to believe in a person, ayogera ngakubulira. Let me tell you the truth. Tolira bakugenda mu maaso. Yesu yagamba nti mukkirize Katonda nange munzikirize. Yesu n'abagamba timukkirize ebyaba nabbi. Understand? Omuntu n'abayira maaso n'abulira ekigambo. You believe in God in the name of Christ, then believe in that person. Chakugamba ogenda okikole. Chovalaba tabena banabi wabulimba babakiririzaamu ne bakola ebyabunabbi babalimbye ne babonaabona ate bamutuuka awatuufu temukkiriza mubuulizi kyakubuulira. You can't get delivered. Let's say for Uganda. You can't be delivered. Matokiriza mchenjogena. You can't be delivered. Matokiriza bani afisa chayogena. You can't be delivered. Matokiriza aisha chayogena. Because kukusawa weyo omukulu abase ngayogera. Ngayogera. Obana omuya ngamba abinde yoyita kyona nganja yogera pasa asha ngabulira. Ngayino omusajja abuliye mabega. Kapasa asha bwadde n'omusajja yakwashija dda. Kunayenga abantu bategeera. Obutategeera gw'osalawo
sinye besija bikola sikulimba. Haleluya. God has never created us to make us tutekera. Kuna toto akabibi mongwa. Wala satana kuna watevibi ndani. Go sarawo. Loke chokane tulile modelisa, echokanda te, chokangende wewe. You end up ekenda kugagazira kuna sikenda zitambula. Ngoli failure. Ngatoba failure kwa obukomi aweno jendi. Haleluya. Kwa ate tokiza betwali tuogera. Yesu na neka bana agenda. Na agenda je bamukiririzamu. Na akola ebinene side eyo. Ewabe baaga matuma wadda bwe yakola mamwe nakola bata. Bone bawulikirira. Ne bagamba ne bakubale tuwulikirira tumanye wawe yeno. You understand? Wabana suko wanga yo bamuti no muti yagala no wulikirira. Ne kubanga omumanyi talina motoka go ine motoka omumanyi nitusimu fumbo omumanyi sinibawe ya you understand? Twenda kupata musoro kuse. Yamutusabane mutawanya buli kaseera ya deliverance. Kamba wale mupotisa mupotisa. Am I talking sense? Kwa bakolo blambo. Ochimanye every problem under the sun, every calamity, eretemwa the power of sin. Wachi Yesu aleta blambo omusumuna buganda. Tulia bigati. Ochimenga ndajama za kutonesi. Haleluya. Atuande neso tusige tulie. Deneta wewe za wacho osinga notafuna. It's all the sin. The powers of sin. The powers of sin. Yabo chibanyi mulokora apoliriza. Tuwano chota ita sin. Nene kulichita sin. Ngambye echibi. Ngambye sin echibi. Kama naibe echibi sin. Echibi. Mukaka seti echibi. Wakala kuchibi. Wakala kusin. In case you don't know, God cannot sit together with sin. He cannot. However little a sin is, He cannot. There is a passage of how body mobile because I was going to get we can play the cancer at 10. There's so much to me, peace and so much. You can avoid that. One can resist that devil, your soda, or maybe be my lemma, Sunny Island, and Morocco, and Braga. In the cancer, you are there single joke. What I done by you say, I am paying this up, Mamma. Hallelujah. Ya mpaiza mazokuba musendeza abantu apaiza. Olina agama te kanisa yonjimanyi. Temusobola kubeera mu kikola kifaana bwe kityo. Chaba voso sibasala. Wabaya because I like to say you divamo. I like to divamu.